nsawuze ka mbeera ne solar flexible okulaba ngate ekitu kitambulira ddala malida abana itandika kuita tata clive kubanga abantu tubaita amanya gabana babo bagenda okudamu ulianga tetu kyayogera mike ze kubagana kare atugira tandika ne mbozi ya Victor Kamenyo nga atufera nti bamukutenga bye mwanyi nenga mazima yabadde video shoot binje nyaba imbi bayuganda bibakola ne mwerarikia ne mugabambi omuyimbi wange ata muyimbi wange kiche kya mutuseko nenga mazima abayi na chayagala okuyisa era musako ye momo mwe mulino yanga mulo sako ye mweyo yanga mulo yabba oba just bamuwairiza yanga mulo kabadia anti mulala ne yanga mulo muyimbi ono gotino muyimbi simubi sika badia tasha nyakula yauna ne otwala bya muli nga gatu awaza nyo of course okubanya kuba atetu ala bomuyimbi kubaita Derrick Katongole of course yabira Victor Kamenyo Kamenyo nga bamusibye mpingu mamutuzeza mu ofisi ntugaba nanga ate Kamenyo ya BH metu nga Kamenyo tutakalgira wali eliyo muyimbi omu nga atali yanga mulo ate kati ate Kamenyo ne tugamba Sisi tu semu industry. Kamenyo ya BH. Abantu betusubira kubanga bayingira politics ate bali kumwanyiza saba sajja ya President Museveni. Mayina kuzino saa katikiro yayogera kumwanyi. Ya President Museveni nayogera kumwanyi. Kati Kamenyo bovayo no bemwanyi oba obovoda abakulu bali bombi. Emwanyi tulimira nyo kumwanyi. Ya ira mu video ya bie mwanyi kale okusinza ku Kamenyo atugananda just kale yaseka obusesi naga manze sinaba kubba kale nga omaina e just video waliwo video ja nevi neto etwa wadama tu tukama Kamenyo wa fe omubwati agalo kwesi ya tente nga aluma nume simanyinga suna sune ya jisuno muso ugenda kubwongo eh ayinza ati okubbe mwanyi mu butufu Kamenyo okubbe mwanyi na tukama nenda sinaba kubba ku mwanyi just ekiriwo nabadde nkwata video next nebani bankuba ekifananyi nebantuza mu office nenda bya dalenga mayi mukama katonda ngatu kya manyirwa nnyo ne kale kitete tujja kugendeyo Kamenyo kitegeza ati just yabadde video kati ba shootinga video ya luyimba era sawa yino luyimba lujja kuba lufuluma just modern party bamusibidde mpingu ne tugama ati okay kale fine kati feche twetagisa muntu kumubulya kitufu basi bakiruma nnyo kudda ku mpingu tugama ati Kamenyo bamusibye mpingu omuntu nakubuza ali ludda wa ku police kiboli yanga yagala genda muyambe oshiga mumbere iyo ningo boboli ati yabade tabye of course nga kibade cha video kati nafe twagala kuzulia dala maziba yabade video oba guy babade bamukabye mumbere iyo yabade ayina bya beko so Victor Kamenyo yategeza ati a just yabade video yabade shootinga mukao mugana ka video nga wobitegera nga wobitegera kabaka ino kulabikanga ke ko kenyini ndi bulonje bulambugabe iyo muganda wewe wewe ufana mtambo social media oba dot yanga bakusibye mpingu wabbie Leta muganda wange wawo uyembo pia orudia wawo kaimba kapia kakia David shoot badi nchi dini ngamba kare oiwa mitano Kamenyo Katongole Derrick saja gina kwe simba uwa mediwa ya gala saidi liwa minga ba ya gala yubanji ewa tayagala katolu wama Ya wa ono wa katolu wa mawa rubaga south ayagala north mambuka gundi atwala yu gundi bamuyita kasibante Moses ayagala wa kasibante anaita gundi ayagale wa katolu wa singato siwo uyibagenda kumuwa center chivema singato katolu wa magenda muwa send chinategedde ko singato Yana mwa milioni musanga. Aine musigo yabadde se. Ogena bitege. Kale wewe nnyo kuuliriza, wewe uchatambula. Ndoza Victor Kamenyo bwatu bayogede bigambo biulide. Eda chikazidia satu mwe muzuka, zeza kayita ako sawa. Omusanga uchatambula dela paka sazigira kubira muenda, eza kongeza kona kolwa lero. Omusaje yagwa ko miyeo mukama chitange tata Yesu yebali. Ako miyeo. Are na nkuba mpya. Omanyi na we na ulide muyimbi ono nga yogere bigambo bino. Na ulide dalanga bambi. Alabika nga ateka titachari na muyimbi dala. Kakati na basubi za. Nti mwabali mamugama baamuroga. Simanyi ya liye mbuzi yenyana ma. Simanyi ya gua. Simanyi ya zaabi kula bichie vitu yu. Yagena kujinja wa imbi jivage ya nevanyu wa mazi. Ebyo. Ilije wa kubira gravity chifani. Jinjiri walida ba. Diligundi. Bajita ubatia.
oite eno luchichi useno saidi zewa ite walusi waite walusi jinjiri hapa nekundi ya genda yono kubaite eno msaji ya lia walu watini mwe ya lia weleze mira we nakasiru daman bamitani oyu daman osika ne daman osika ya basimu mbili kumi na jikweke ino tadanga baya jikweka mwanda panty ya li boxer fakti nesimu ya lia black belly bamitani ono wanangi ya filo tata ya li mjiasi nyunga savinga umajege bombo na agenda hafa bamuitani aimba bulunji nnyo gayo achaimba paka kati obaya ko eh yaje ko ni wono nakola premiere of course musho ya niki ni ndinya ligenze oshitegera nanga wala nnyo kuuliriza kana kebwe lwe gwanga abotuka na kebwe lwe gwanga sura bobanga ate otunuli the stories ezisinzo kubanga ate zikola mauli ye weekend ajukira anti abagazi ba cinema bali mkushutinga Fast and Furious endala juki anti franchise eyo batiro fulumia every year oba chisinda boy baba sazeo katolo guy agubaleta kwegamba akole stunt oba kwegamba bangu bukodyo akitabo yandikoze nenga si ya bukola obubadia obubadia wabera wabu mukolera ne yaba mufana namu okay. Kati babade ba shootinga wali eri stunt double wa mwana mlezi kwaita Vin Diesel na ava kuchizimbe wa gurumita fitinga makumi ya satu na agwa wansina kubawo mutwe ensingo nechuka bamutwalire mu helicopter ali bamutwala mu dwaliro wali eri babelenga ate bamujanja bamudwaliro libaita Royal London Hospital era abawana Bruce Studios bavude ne bagamba nti tetugenda kuongera ku shootinga paka nga ate tutegedde batya omusajja oyo bwali naye Vindizo yavuye nagamba nti amusabirawo ne era bwe baba bwalabanga bayimiridde bombi oyinza obutabaawula abasajja abazungu bali eri ekintu ate bakitwala ku level ndala obanga ati otunulide kakati atago agegava ko saidi yeyo wabo abagazi basine madeni gatungideyo abakiri nagamba nti bamuma bail ibaga manti tagena kubanga bailing bo out kakati waliwo personal reasons manager we okay. Ono ye muntu ajja maulire nabanga ate akuteera yukabanga akabega kwegamba abakiri yalinge kifananyi kyo mu banna maulire yavudeyo ate na retiring agayo ono bamuita Johnson yavayo na retiring na agama anti bamuita Darrell Johnson yavayo na retiring na agama anti sigena kuongera kubanga ate nkolo mulimu gwange anda arakiri gayo ono bagira ne bamu interviewing aba CBS this morning program eyo heri wali eri mu USA ebira hosted by guy bamuita Gail King ye ya mu interviewing na mumuza osobola okuleka muwalawo no muntu avunaniwe misango nge ja Rakeri gayo no nadamu na gama nti sisobola olwamalirize echo yavayo buvina na langirira nti retiring zetage na kudamu kubanga ate akola emirimu gye then Trump naye navayo na gama nti agezaako nga bwe kisobola okulabanga rapper gobaita ASAP Rocky yakwatibwa waleri mu Sweden oluvanyuma lwa assaultinga obuvubuka bubiri ayimbulwa amazeyo wiki 3 kati wadde abakulu eri mu Sweden bo bagamba nti buli muntu mu Sweden yenkana ne munne buti baina nti ono celebrity ono gundi nedda bubaga nti bwegaba mateeka mwenaga bakwata so n'olw'ensonga eno n'olw'ensonga eyo omuvubuka ono ayina okubanga ate akaligibwa wadde nga Trump yabi ya intervening amunaga nti ayagala kutuula wansi ne minisita waabwe gwe bayita Stefan Lofven babirenga ate batunuulira ensonga eno waliwo assistant we gwe bayita Tony Erickson ye agamba nti fena tu abantu bonna mu Sweden benkana n'olw'ensonga eyo ayina okubanga ate akaliba nenga bavaayo ne benyigira mu kyokuba nti bayimbula gayo nokubaita ASAP Rocky kuliko Cardi B kuliko Justin Bieber yatwitinga n'okutwitinga n'agamba nti asaba Donald Trump abereke engeri gy'ayamba omuyimbi oyo kuliko Offset kuliko ne Quavo kuliko ne ba rappers abalala bangi nyo abavaye balabenga omuvubuka ono bambi ayimbula baga nti ekomera mu yasibirwa sidunji nyo bobango tunulide abantu ababulijjo abali side eyo banyigirizibwa ku mu mbeeremu oba endala kakati ne Miley Cyrus ne yavuye nagamba nti tagenda kuyimba mu VMA zino zigena kuwerayo omwezi gugena kuwera ogujja yagamba nti ekyokubanga tebamu nominate nze kyamunyiziza nyo bwatu nagamba nti sigenda kubanga nyimba nyiza ati kubanga sibira nominated mu VMAs zine zigenda kupera ngwe nakuzo mwezi makumi abiri mu mukaga wali eri mu New Jersey kya munyiziza nyo nagamba nti nabagizi bende babira kusaidira ne baga nti yes tobigenda mbaiza watu kuta ku nominating ayo ngate Ariana Grande batera Swift bali mu nominations 10
buliomu gweneba gano kuno minitinga yu ya denemu asheno ageno ji hostinga bamita Sebastian gayo no comedian bubango tunuide atiranga actor ne Kelly Rowland yavayo na wana album ya Chris Brown jibaita Indie recent eriko tracks amakumi anamu bili na juwana ulokuwanti yekula bulungi ku Billboard abantu ne bavayo ne bamulumba jukira anti Chris Brown achaina violence history wali bavayo ne bagamba anti olingo wagira omuntu yavayo na album mchala na agamba anti no me I am supporting Brown's music, I am not supporting his acts, so I have a right to support his music. You want to be a very nabangate, abategeza. Beyonce na ye, album ye chakuri ya Dalabulunji nyo, kuyateka abafirika, anga Wizkid, nateka ko Techno Miles, nateka ko muimbio ne yaka jawano, what is his name? And Banner Boy na ye kuwali. Davido tebamu teka ko. Davido tebamu teka ko, question marks nezijao nyingi nyo. But of course, yalita sobra kuteka ko buliomu, aine nsonga luachi, kwa album yeyo ya Lion King, tekuwali ko Davido nengate, yateka ko abayimbi abafirika, okulaba ngati, na ba embracing a music wawe. Na yaka imba kasi ngo kuwanga.